Abekitongole kivunanzi wakungudo mugwange cha Honora bamenya maduka na mayumba g'abantu amuna muzikiti mu zoni ya Kasana muluka gw'ekyanja munisipali y'Nakawa mu Kampala. Amaduka agamenyeddwa gasangibwa ku luguudo lw'ekisaasi okumpi n'enkulungo y'ekyanja nga kigendeddwamu okugazi oluguudo wamu n'omwala. Idris Lubega, imamu w'omuzikiti gwa Hidaya Katamba, ogusanziddwawo agamba nti omulundi ogwasooka Honora yabasaba obutundutundu bubiri ku ttaka lino lye basikira okuva ku mukadde waabwe omugenzi Hajjat Rashid Nalweso. Because it is the same title. When about 1 million is many years, because we just go to allow our son to carry. About 1 million in here. Do you know that 1 million in here? When we get back to Sunday, we are going to have to go and buy a new one. Kabazo kumenya, yonge dem mita tano. But why dena maduka ga we go na? Echa pata seba chigani ya. Mama zena kenya kenya kajuwe lejala. Hakati orujira ngaba komao. Ngaba ongera ngaba kitula. Bali bade batubiramu ne babiranga batuwa sente zikujjamu aye ne babiranga tebatubonya abo yakuka na mpangisa batubatuwa bidene bilingeri saje bana bapi mukuberinga babaganda nayo ne bajanga bayongeza bayongeza okutwala batu kaonga wano ekizimbe kino kyali kikomeo wano ne babagamba bakisaleko ne basembeze mabega ne bamanya nti bali safe ero nyumba zino zonna zibamenye bade bamanya nti bali safe kwa babalaga okoma meka kati kyewu nisokulaba nti atera beyongedde okola ki okumenya kitegeeza nti lwebona ayagala ngaokugazi obajja kujjanga bakole ki bamenye. Steven Luvowange sente wa zooni ya Kasana agamba nti buvudde ku Honora yajja n'emenya ebintu ebyali mu kitundu ky'oluguudo era n'esuubiza okusasula kati omugenzi Hajjat Rashid Nalweso eyali nnyini ttaka lino. Ensonga bagamba okwamenya abo nze saakitegeddeko nina ku ntandikwa yaakyo myaka egiyiseewo bakompa setinga ne baddamu ne bazimba emugaga yino ne kumawo ate era nemaakinga nti naawe okutwalawo era ne bamenyawo. Je ne sais pas si vous avez vu le nom de la ville. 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 Ngabo ali kumogalo wabula wa mulinde nga President Museveni agudewe gwanga ulalokasa ulo kujo kubadukirira. Twagezezaako okwogerako n'abadde baze ku ground abamu baadde balina emmundu abala bakola kya abala bali eri mu mmotoka yaabwe beetuulidde ab'emmundu bali wano bakubale mu kukuuma nga bamenya baatugambye no tulina okweyongerayo mitaazi 5 tebaazisasula. Gerald Kikure yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.